Njagala kutegeeza Bannayuganda, naddala abavubuka wano mu Central mu Buganda, temugeza ne muwubisibwa ne mubuzaabuzibwa ne musendebwasendebwa ne muyingira mu kwekalakaasa kwe bategeka. Abawagizi ba Bobi Wine, naddala abali ebweru, batandise okukola vidiyo nga bazisindika ku mitimbagano nga balagira abavubuka baveeyo bakole abazaire kye bakoze e Congo. Era waliwo omukyalo omu, ŋŋenda mubawa eddoboozi lye ndizannye, ng'agamba nti mulinda ki, mugolokoke, naye ababyogera bali bweru. Naye Museveni, tugamba ebigambo bino ku luno biralamu, oba olujja Ekongo n'oluleeta e Uganda, luleete, tulirwedde okufa naawe. Tetugenda kukkiriza. N'abali mu diaspora, baganda bange, mbakunga, bw'oba osobola okudda eka, tudde eka tulwanirire ensi yaffe, tudde eka tulwanirire ensi yaffe. Bano abantu batumanyiira kabondo katono nnyo. We are going to kill you, let me assure you. Tugenda kubatta kasita mugezaako okukola enteekateeka yonna ey'okuleeta obuvuyo mukyankalanye ekibuga, musobole okufunirako space ey'okunyaga ebintu, mulootinga amaduuka g'abantu. We are going to kill you. Mbalabula, tugenda kubatta. Munnayuganda wenna wooli, tambula ng'ogaludde, ensanafu etambula egaludde. Mwe mulinda ki, bannange? Ebyokwerinda biri gguluggulu, biri ggulugulu. Tewali agenda kwekalakaasa, tewali bintu byabantu byebagenda kunyaga. Abantu babadde batidde, tutandise okuwulira balagira abavubuka mbu mugende mwekalakaase, baagala okunyaga ebintu byaffe. Mukole emirimu gyammwe, tewali agenda kukola fujjo kunyaga maduuka. Ekiri e Kongo tekisobola kubeera wano. Mwe Bannayuganda abali ebweru, mubyogerera eyo, mukomewo wano mubaduumire nga muli wano. Ate nammwe abaduumira ali wano ali Magere, yabaweereza ebigambo n'abagamba mubyogere, kirabike nti ab'ebweru bwe babyogera. Bali wano ababatuma okubyogeramu, abali ebweru ababatuma bali wano, bali Magere, meeting zitula Magere. Mbategeeza, we are going to kill you. You are not going to kill anybody. Instead, we shall kill you before you kill anyone.